aya basi enteekateeka yo yennyini nga tutandikiddeko wano wagenda kubaawo ekivulu nga 3 December kigenda kubeera ku Laston Gardens era abamu ku bayimbi bagenda okuba nti bakikulemberamu kwe kuli Willy Mukabya, Gravity Omutuju, Dax Vibes, Kalifagana agamba B2C, Willy Mukabya ne mutabani we MC Maria kinabala bangi nnyo bagenda kibeeramu kati enteekateeka nga zikyagenda mu maaso olunaku olwajjo Willy Mukabya y'omu ku bagenda okuba be bamu ku bayimba akadonkamo bagenda okikuba ekivulu ekyo yabadde mu press conference ng'ategeeza bannamawulire kikyayinawo enkyukakyuka gyesobodde okuba ate ng'aleeta mu kadonkamu Willy Mukabya. Willy Mukabya si oli akadde kana yali alina ekimeme akadde kano yasiba dread ziri embi Willy Mukabya yetekera kivulu kino ekya kibayita basama kyeyo festival ekigenda okubeera katikati nga 16 December na 3 Willy Mukabya twamuguddeko okuba ate nga atubuulira enteekateeka eno era yembeera gyalimu gyagenda okuba ate nga atubuulira oba mukadonkamu yavuddemu ne Willy Mukabya yategeeza okusiba dread asala myaka atayagala mu mbeera yakweraliikirira mbu ate emyaka agambye yeekasibe mu dread mu nsonga eyo wulira kujjako nga sikyalina busobozi manye ekitujja ku mulembe buba busobozi ate nayo nakola ebyayo ne mu 18 waliwo bye nakola nze kino sikitandise lwaleero kati ate bwembanga mutabani akyagadde nkifaanani nze nga nkigaana basanyufu okufa kwa bayinayo nze mukulu munnaabwe asobola okukola bwenti okufaanana bwenti era mbasanyusa okufa bagamba jjajja waffe owakabi jjajja nego kati mwete mumanyi nze bazukulu kyebandi balaba jjajja owakabi kwegamba ngezaako okulaga abaana bange nti omuntu toteekeddwa kweyisa kifala era kati teri mwana wange ayinza kweyisa neyisa ya kizeeyi buli mwana wange angoberera naga taata bw'aba ali bwati kati ate nze nayambala ntya biti n'omuzukulu ajja kuva yagambe jjajja olaba kino yasobola okikola banange nange nina okukola kitegedde Willy Mukabya bw'omubuuza emyaka gye tayinza gyogera yasibye dreads bwemuba mugambye abavubuka wulira bwagambye abakoba mugamba batya ate omuko bw'aba andabye n'aswala ekitegeeza ye aba aswadde kakubanga gyaba yajja omukazi aba amanyiyo sezaala wange afaanana bwati ate teyawasa sezaala wabula yawasa mukazi kati oyinza otya okugamba nti ate sezaala kyonna ekiba kinzigidde nkikola mu budde bwakyo nkugambye ekiba kinzigidde nga ndaba kisaanira okukola mu nsi ekyo kyonteekeddwa okukikola yanga kikolebwa yendowooza embi gye mulina bwe mulaba gundi akikoze ekintu mulowooza mbu buli akoze ekyo aba akola kino Willy Mukabya omuwulidde yasibye dreads ategeezezza nti kadonkamu akyamulimu akoze byanjawulo abayimbi bakadonkamu ababeera mu kweraliikirira yagamba awulira anti nze nkoze ekyewuunyisa anti nze omuyimbi asoose okuba asibye enviiri nga nyimba kadongo kamu ekyo kyakyewuunya era sisobola muvaamu nze nkuba kadongo kamu so siraga basanyufu banoonya bunoonya balabe kaviiri anti kakati endo music fe tumuzimba tuzimbira n'abaana abajja abato nti omwana omuto wanaaba azze ng'ayagala kadongo kamu agenda kubafaanana atya ajja kutya okuyimba kadongo kamu olw'ensonga nti asibye ebiviiri kati ngalowooza ajja kusooka kusalako nviiri so nga osobola okuyimba kadongo kamu nga n'enviiri okoze ki kitegedde ye Willy Mukabya akyatubuulira wulira kati anti nina kyembuuza ebintu ebyo byonna byenyambala bindabisa bubi abato balina we babiwandiikako nze era senga nabisangako ekiwandiiko nti bino biba by'abaana bato bannange saali bikutte era ebyabato nabirekamu mu dduuka nenkwata ebyabako kuba nebyabato nabisangamu waliwo nagwe wali okalabye nako ndakagwe South Africa okwegabwe tubala eri nga tuli eri South Africa kaboba bukadde nga bubiri omuntu yenna bwakuba akola omulimu gwe n'aguyonja n'agulungiya yamanya bwagutunda ye Willy Mukabya oyo enteekateeka banajja mu kivulu ekyo kye bayita entujjo y'abasama ng'asanga 16 katikati na 3 enteekateeka bwegenda okutambula agenda kubeera ne mutabani we bamuyita Mukabya Junior ali South Africa abayimbi bagenda okubeerako kuliko Gravity Omutuju waliko
Dax Vibes, Khalifa Gadagaba, B2C, Libya Jasmine, DJ Shield, bonna bagenda kubeerayo. MC Maria kyagenda kubeerako, Mickey Sims Too Funny, bonna bagenda kubeerawo mu nteekateeka eyo. Omukulu Willy Mukabya yeetegekera eyo entujjo y'abasama kwe kusiba dreads. Oyinza okwebuuza ate Mukabya kiki n'okusala emyaka, naye bw'omubuuza emyaka gya Willy Mukabya, nani amanya emyaka gya Willy Mukabya bannange?